Bulamu bwe butyo, nyinamu kasenyiga. Ng'olabye nako toba ne COVID. Ah, ah. Kasenyiga just. Serena, tusooke twogere ennaku zino obadde ku ki? Tulaba ng'obadde osiriseemu, mutwanjuya muyimbi ku muyimbi, gw'oli luddawo? Tubaddeyo nga tukola n'emirimu ennaku zino mingi byonna, ate kati ketwafulumiza akayimba omusoga, banaye bakaagala abakyala, tetukyasubwa kati mikolo. Konsati zifuuse konsati, otulaga ddi eyiyo oba otwanjulira ddi olunaku nti lwe luno lwengenda okukola konsati? Tulanga omu ku be wayimba nabyo bikalubye alina konsati ye gyatulaze eyiyo yadde. Eyange tugenda batuba bye tuliko ne management, katumale okuva mu Chris Evan tujja kuba tufulumya olunaku olutuufu, naye nga yejja. Mbadde nkyasengeka ennyimba zino ezisembayo, kuba guno omwaka njagala kuta ennyimba 3 gongo ggale, then abawagizi bajja kuba bamatidde. Naye bafanzi bo beebuuza, Serena lwaki tatuwaayo naffe ne tugenda ne tuwagira ku waffe? Njagala bawa bajje okuyingira okumpagira nga bazze kye basuubira okufuna kye bafuna. Katumale okuva mu Chris tuteekewo olwaffe. Twalabako emabegako omulina omuyimbi gwe mwatwanjulira, Peace Larissa. Ennaku zino waliwo ebitambula nti mwandibanga yayawukana nammwe. Tutangaze ku kintu kino. Mbadde sinnakonfaminga nnyo lwa nsonga management erina otuula naye okitegeera. Simanyi bulungi, nesooka okonfaminga eri management yaffe nti oba ekiriwo kyekiriwo oba. Gwe tolina byolaba nti embeera yakyukamu? Tubeera busy, tuba busy nnyo, naye era omuntu aba agenze osanga alina ensonga ze. Oba era zirimu ebyokutega ebibatu. Batugamba manager tebaba bangu, batega ebibatu kibatu ku kibatu. Ono nga muntu mukulu yeewa ekitiibwa. Ekyewaffe tekiriiyo, kibaayo ewalala, naye waffe tubaye tekinnalabikako. Twogere ku kituleese olwaleero. Ki ekituleese olwaleero? Ekituleese leero, tubanjulira omuyimbi waffe omupya, Sauda Baagala, omuyimbi gwe mwayagala edda nga tetunnaba namufuna. Sidda nnyo nekwegamba mmwe mwamulabirawo ekintu, mwamulabamu dda ekintu ekyenjawulo. So leero tumwanjulira abantu baffe, omuyimbi omupya mu Abitex Promotions. Era leero birthday ye, ate era leero tutadde oluyimba lwe babadde balinze, vidiyo ye, vidiyo y'oluyimba lwe olwa Kyali Kya Maama. Abantu balwagalirawo, so leero ebadde vidiyo ye tugitadde. Naye taddukeyo ng'oli bwe yakoze. Nange buli muntu alina engeri gy'atambuzaamu ebintu bye. Twogereko ku muntu omu eyali manejawo ng'ate the same time ye mwami, yasibibwa. Obadde yakumumbuuzaako ki? Tumwogereko gwenge yabeerako naye, yali atya? Yali bulungi, teyalina, simanyi na lwaki afuna nnyo ebizibu ennaku zino. Batugamba mbu okuvaayo kwo kwe kwaleeta ebizibu bino byonna. Ii, kuvaayo kwange tekulina bwekukwataganira na bino. Biyinza oba bafu bya mirimu oba ki, kuba munange kituta akaseera, si ye muntu gwe mbadde nkyawuliziganya nnyo nabo. Naye ebyokumusiba byo wabitegeddeko? Byangwako bugwe nga nammwe byabagwako nga bwe mwabiraba, naye nga kibi kunze kibi. Sooka otunyonyole muwe wali naye yalina omulimu gwe yakulaga nga nti gwe guno, kuba batugamba ye abadde mufere. Gwe boogerako nze si gwe mmanyi. Gwomanyi aliwa? Gwe mmanyi mukozi, muntu mulamu, ayagaliza abantu. Akola mulimu ki? Business man. Yali mutegesi wa bivulu, alina omusajja mukozi. Saagala kwogera ebyo kuba kati eyo nakola ki, navaayo, era ensonga ze sizimanyi nnyo, naye kyanneewuunyisa bwe nalabanga omuntu gwe mmanyi essaawa eno ali munda. Wagenzeyo komulambulako? Ah, ebiseera we babiteeredde nze obiraba, mbadde nina tuwa gye mbadde nina okugendako mu bwangu, so ate naakakomawo. Kyova olaba ongambye ng'obuze nga tetukyakulaba. Naakakomawo, yagenda mulabeko. Tusuubire kulabako ddi? Kuba bamukomyawo mu kooti nga 10 omwezi guno gwe tugenda otutandika ogw'ekkumi. Okusuubira omulabako Kikulu, naye si kyekikulu ennyo. Ekikulu musabira ave mu kino, kubanga bamukwata ne mukyala we, abaana, biki. So tulina musabira ave mu kino. Tujja tandikirawo, Serena, eh?